program National Agenda jyochalaba tuchali kwa Ban TV ensonga yobuli bwenguzi jetutunulira ekigambo ekyo enguzi eziba maaso nete gwanga biringa ebitonenye ebigambo bifunze biti na iwo olabira ebibala onalibonga sinaba kuda mukuru kasule president bwavayo na gamba obabu ogamba nti yalekera ebitongole byonna byetengerera judiciary eyo yayagala nnyo ekintu kya bail abantu abasa abantu baleme kuwebwa bail sendoza abamu ku bantu abakya safari nzeemu ko ku kintu kya okozesa obubi sente ye Kazinda yes yalimu OPM yalimu OPM ba mukula abo cheye yali yafana okufa gunia jamwa icha yali wa NSSF yes olwalero betubanga tulaba abantu mu government abanokoddwayo ninga olumu neki kigwera tomanya nako ninga waliwo ekize kibuguma kibuguma ntio bamutulaki wabanga yawebwa contract mungiri ya manchoro ripoti ne ekolebwa na yate speaker yani yatekawo ensonga eyo eberenge enonyerezebwako ate mu kifo ky'okutubuulira ebyali mu ripoti ekubaganyizibweko ebirozo ate natandika kukoonagana ne ssentebe wa kakiiko kubanga webuza baba ya muwa ripoti meliikinga ate nga yagiteeka ku iPad z'ababaka ntunuulira nti gavumenti yennyini ate yeringa eyoza neyanika mu ttaka olaba ensonga lwaki paka kati bailu tebagijjawo tebagidenying lwa nsonga nti ebitongole ebisatu biri independent ekya judiciary kyagaana nekiwa interpretation zaakyo kigamba kusinziira ku ABCD ekyo kijja kuba kimenya amateeka Parliament eyina okuyisa ekyo kuba Parliament yali eyina okukyusa etteeka negamba osanga naffe abamu kuffe tunaamala ne tufuuka yes kakati ababadde mukomera si babaka ababadde abaluddeyo ennyo katulaba banyweza sina tteeka naye singa lyabadde tteeka singa gujabagira kakati nti yadde president yali akyagala nnyo nga akiremeddeko olwakiri kyenkugambye nti to some extent wabawo independence naye era president mutwale nga oba ebitundu ebyo ebisatu bitwale nga taata ne maama n'abaana ewaka buli omu abaako ne level ya independence naddala ng'atuuse mu kitongole kye gwe taata ojja n'ogula ennyama n'ogaana n'essekkiro bbiri ziizo okay nayo n'ogifumba naye enfumba yaayo ogisobola ogidikiteetingako oyinza okugamba saagala nnyo musiike era naagala twataddemu katungulu kokka naye nga era ayina engeri gye yakikoze ensiika yeggwe gy'otaategedde ye bw'atandika okugabula yamanyiiwa ayagala ateeka ekifi ne bwona omugamba ebifi ebisinga mbyagala eno n'atandika okuliirako mu mufumbiro ng'afumba onoomanya ebifi byalidde wabaawo levo wabaawo wotasobola kusukka nga yadde okyagala nnyo kati pulezidenti yali akyagala nnyo naye nga tasobola kugenda mu paalamenti kubaga tteeka eryo kyovola kikyaliwo ekityo level of independence naye pulezidenti ye chief executive mu ggwanga muno tumuwa amayinja gonna fountain of honor commander in chief of the armed forces ekimuweesa ebitiibwa ebyo byonna n'atuuka okusalawo nti oyatibwe oba oyo tagenda kalabba nti waliwo ebintu byasobola okwekolera president nga walidde enguzi asobola okukola gye bayita decree n'agumba oyo si wakuwozesa wakusiba direct decree ekyo kisoboka agamaanyi twagakola ki twagamuwa munnayuganda kyayagala okulabako kakati awo nyini wekugamba nti singa lumu
atali okwevaamu n'atali okuwemukira n'abo be tuyita banne nnyo, kubanga bamubatandise kikola with impunity. Olinga akikola n'abuuza n'okubuuza naye gwe waliwa waliwa nga tulwanirira ebintu bino, kati bwenzirya kanzirye ng'alinga kyakugamba olwa babuuzaawo nga balidde za gavi gavi ojukira ez'okugema vaccination. Omunaabuuza omulamuzi naye gwe waliwa, mbuuza ebibuuzo bino waliwa okitegeera? Kakati alinga gakanzirye munnayuganda. Ekyo kyekimuluma lwaki? Nti olwaleero bw'otunuulira emisolo egimubinikibwa naye nga ssente uwero sizize yekka, kuba naye bwe njogera ku munnayuganda nti owe Nakasongola aleeta, owe waffe Ekyaggwe n'aleeta, owe Masaka n'aleeta, owe Erimambuka n'aleeta, ekibbo ky'eggwanga ne kibeera mu ssente. Bw'alabanga omuntu azirya bw'atyo n'asigala nga tagambiddwako, munnayuganda oyo asigala nga gavumenti gy'akiikira ensimbi? No, munnayuganda takyaliyo ow'ekika ekyo. Oluserubiri yakugamba ekintu n'okitwala ng'ekyokubalaata. Wano atalina waliira nguzi yagivumirira. That's the truth. Naye kasita atandika okufuna akasekeso n'alaba akatuli akazireeta asirikira awo n'anoga akugi mazima. Ate olaba twetaaga kye bayita behavior change nga bwe yakikugambye, ate nga kya generation namba. Ogenda bugenzi mu masomero wano, obwana obuto buno obwa primary ne nursery nnaku zino nga basita bagamba weesimbe okubwa obwa prefect nga kagenda kasaba buswiti ewaka. Tedi njagala buswiti nti ate kiki, anti neesimbyewo ndi mu campaign. Kakati omwana omuto owa nursery kindergarten watukira okumanya nti bwe siwe kaswiti tebagenda kumpa kalulu, bw'anaatuka mu ofiisi ey'obuwumbi kikyagenda okukola? Akijja eno nga gyakitembeeta, tewali naakimugaana, ne taata bwe bamusaba buswiti amuweerawo, ayagala nnyo omwana we y'aba ayitamu. Twala na buno twala. Naye nakugambye eyo facilitation si nguzi, kubanga twakirungiya. Ekyo kizibu kye tulina, tekiviira ddala wansi. Essaawa eno ne President Museveni ne bw'avaawo ne wajjawo omulala, kaabe Bobi Wine kaabaani, it is going to remain the same. Ekyo kizibu kyajja naye ekisobolo kikendeeza nga President si musibi yabyayi. Bagamba bwaddene ligambwako ki? Amawanga gakikoze. Nzijukira amakulu g'okutambula okuva wali eri waggulu oba yali City Square wali eri okujja nga tuyitaawo paka Kololo, omukyala Nakalema lwe yakuza omwaka ogusooka. Kwalina amakulu President yali awa omukyala Nakalema maanyi afunemu naye, ate si ekyo kyokka, yamukolera nnyo, ate si n'ekyo kyokka, signo ewava ssente. Baagala nnyo okulaba ebintu bino yeri gye nagambye IMF kati balina score card ya awo bakoze awo tusobola okubawa na kino bakiina byonna babimaakinga. Mbadde nnyo mu byalooni kati mbamanyi. Nagenda ne mu Washington ne mbalaba bwe bakola, batusomesa score card eno, simanyi KPI eno, ng'olaba bwe mukola ebyo nga bwe babikola wano olumba mulwanye nnyo. Naye ebyo tebijja kuyamba. Byetaaga President agamba nti gwe waziridde era ziseseme oba agenda weebaka eruzira. Tulaba n'olaba omuntu ne bamuwa obwa minisita naye mu myaka ebiri ng'alina ebintu ebitamusuubirwa. Yes. Abadde kale abadde mubaka wa paalamenti ng'afunayo, naye emyaka ebiri ng'ebizimbe byalina ttaka lyalina, ate kati nti buli ekijja kituuka ku muntu owa wansoni alina ba commission agent kubanga kintu ekitonerebwa kafero yakirambise bulungi. Ekyo kiri official. Mwami Teraka yanabadde ngenda kugamba nti abantu abasinga okubeera na accessibility mu mawoofiisi g'abanene wano mu Uganda si beebo abagenda olw'okunoonyaayo facilities eziyamba ebizibu byabwe, beebo abage nze nyina abantu bemmanyi wano nga bw'atuuka wa minisita bagula kuba aleeta akaki beba enjawulo beba leeta enjawulo oyo gundi alina emirimu
Yu waliwo n'obwa minisa gwe bwayita mu myaganya gy'engalo gwe bakwata n'obukadde bwali mmeka butaano. Onebukabafunzaki wano. Naye ate ekyo bali baitukola bubi nnyo okututeeka erinnya eryo genda ku minisita ku Uganda olw'obukadde butaano. Naye anti yabulya. Yabubanjana nnyo n'abeera ku ssimu nga bwe balikodi. Yali owa woteeri eyo nannyiniyo. Genda bw'otasanga ng'akaaba amazigi essaawa zino. Ekyenjagali ya pulezidenti. Okwanika. Tulinyirira nnyo ate embeera ya ggwanga naawe oyagala disigamu. Kati tali wali kiwooteeri kye takaaba. Kati wa woteeri naye baamusanyalaza lwakwanika muli wanguzi. Ndowooza lwaki nakugambye. Oyo alibadde rewarded. Abaloopa abali b'enguzi ssebo tulina etteeka erya Whistleblowers Act. Tutya kugenda n'ogamba nti namulabye. Naye olumu bagakozesa bubi. Anti olumu nkuweekya Whistleblower. Yaani kasho yagambye enguzi wano mu kulya abantu balaba ne banoonya bwe bawa ne baba bwabewa. Kankulaga ekya Whistleblower. Lumu nga bagenda bazirya era mu OPM eyo waliyo mwami Bigirimana nga ye PS sebo yalyako naye bwe yali anaamanya nti jina atera okuwunya nadduka ne yeesoka omukulu nagamba nkuleetedde amawulire baaziridde naye kale naliddeko naye kale naye baaziridde nti bwe yajja otupulezidenti ngira mu NRM caucus nga bunyiivu nnyo twatandikira ku PS nga bwe yabaasooka eruzira oyo ye Whistleblower. Yakiriza nti yalya anti nagenda n'awaaba yalidde naye n'adduka n'asookayo n'awaaba ssebo twaziridde naye baziridde nnyo naye nange naliddeko olaba amannya gali genakugambye kati ne batondawo Whistleblower kati Whistleblower gwe oba wejeredde kati bw'oziri oyanguwanga n'ogenda ne weeropa obeera Whistleblower. Gubira Whistleblower. Kati bwe bakwata ne bataayiza bali guli kubanga etteeka ligamba tulina okuprotectinga Whistleblower. Kiteeka lya Uganda. Yes. Kiri mu tteeka. Temukikola. Mwami Tela tulina okukkiriza nti enguzi weeri naye kisinza ogiteekamu n'ogiwa amaanyi bwe bunafu bwa gavumenti. Lwakuba tukibuusa amaaso nti emikono egisobola okukwata abali b'enguzi weegiri naye bwegikwata teginyweza kuba giba gyakakwata ng'eno waliwo agikoona emabega nti oyo mumukole ki oba n'emikono engalo ziseerera engalo tezandiseeredde naye gavumenti eno kye yasooka okutondawo be bamu ku ba untouchables ntikiriza oba gaana buli muntu agoberera obukulembeze bwa gavumenti eno amanyiyo abantu abatagambwako jakuwa ekyokulabirako waliwo abantu be tulina mu ggwanga wano nga ne bw'aba alidde enguzi tosobola kumutwala mu kkooti nga tusobola kumuvunaana kitujja kuboogera tulinamu abantu nga mu Uganda balinako ebitundu ebyabwe nga bakugamba bw'oba oyagala kunyiga lino peesa vuga emmotoka odde ekapeeka bw'oba oyagala kukola kino vuga emmotoka odde eggulu bw'oba oyagala kukola kino kakati twesanga nti newankubadde ng'ebitongole bino weebiri tulina IGG tulina anti-corruption unit ya State House tulina side tulina police tulina judiciary nti ojja kwesanga ng'abantu bano they are untouchables bw'olaba olutalo oluli mu NSSF essaawa eno luli wakati wa board of directors minister ne executive director kati abantu abo basatu IGG asobola kukwata kaani oba abantu abo basatu buno zino komiti za paalamenti z'olaba zigenda kukola investigation zezo zono n'esente z'omuwi omusolo ebyo bikomaawo tugamba nti gwe bw'oba otegedde nga ono mwami Sserubiri bwe yayogedde nti enguzi teri mu ssente zokka waliwo n'omuntu ajja na testifying oba n'akonfesi nga n'agamba nze nafuna omulimu sirina bisaanyizo naye pulezidenti yampanga gift obwo bwe bumu ku bubonero obusooka okulaga enguzi nti oli akutta omulimu oguliko qualifications n'omuntu ebintu by'alina okubeera nabyo ebisaanyizo naye pulezidenti yagumuwadde ng'ekirabo kakati gw'omala ebiseera paaliyamenti enamba muli mu kunoonyereza ku muntu naye nga pulezidenti yamuwa omulimu nga gift kyovuna babimaliriza nga sipiika abiyingiddemu nga lipooti agirinnyaku ng'ekomaawo anti kakati era omanyi lwaki era ne paalamenti nayo etuuka olumu n'enafuwa mu bantu omuntu bw'avaayo n'agamba nti era no naye IGG alikabiga kennyini tibaatuwadde miliyoni 8
twazi chimye wa speaker. Kakati omuntu yomu navayo na jane yetonda. Abalala ne bakiriza twafuna. Abalala ne bagamba tetwafuna. Ninga echo kizanyira mu siga. Siga eryandi badde litunulirwa bweriti. Jezava tewali ayogerayo. Gwe bagambe yawa yasirika bwati kye. Naye omubaka navayo kwe mu ngeri ey'obuswavu ne yeetonda. Tukyalina esiga erye. Golooza ejiji gogandi atudde ku kabiga akaawa. Tamanyi ya mulonda. Gwe bagambye nti tewali omanyi ayigiga watudde tomanyi ya mulonda awo. Mumanyi. Omumanyi. Yamuwa ekifo. Omumanyi. Mbadde appointing authority. Ani. Kati wamba waliwo omuntu bwabanga ze ku feva y'omuntu omanyi kati waliwo ebintu byono oteekwa bitunuulira bwe twatandikawo enkola y'okugamba nti Uganda ebeeka ebintu byayo bye yeekolera era amateeka ne gatandika okujja nga tufunye ze bayita industrial parks wano mu ggwanga Uganda ne tutegeera nti engoye empya enkadde zigende zive katale ne tugamba nti wano tewali kuddamu kati waliwo ebitundu baali amasuitcase ebintu bingi ebikolerwa wano naye gwe bukyanga bitandika okukolerwa wano wawulira ye enjawulo nti biri ebibadde bijja ebyo bigatu binigina nigina ebyo bwe byatandika okukolerwa wano wali owuliddeyo okugamba nti bana ekino ekikolerwa wano olwokuba tekiwa musolo guli oguva ebintu abisaza ebbeeyi oba byeyongera bweyongezi kakati oyinza kugamba nti mukyala Beti kamia nze ya mulo nda nze mumanyi. Lakuwa sija mwasa nguzo. Nena ya chimanyi mumanyi. Kakati, echo sicha amuseveni. Tetusobola gama anti. Wanuwalu waba kulembeze baanji. Ngabali woku serving interests za aba guda mu government. Kato inabu ugenda kumuga amanti minister, director, nge ya muteka wo. Kampale yojiraba. Walu waba antu wota sobola jiza njira. Nga simu seveni. Naye nga beba chuzinga ono akole emirimu mu Kampala ono tajja kukola kubanga bo interest ze ba protecting azaabwe kati Kampala oyo omulaba ebizimbe bimujjuddemu waliwo abantu ababiinako amaanyi bakubana bavaayo ne basiba emisipi ne bagaba ebizimbe kyange kino kyange bakoma oko ku kusiba mpale n'egisibira mukundi n'okumwaniriza nannyini n'ebizimbe si byabo kati bananyini byo abaddala bebateekawo amateeka ne guidelines ezifuga Kampala bayinza obutateekawo mateeka kubanga tebagalina ako authority naye balina capacity eteekawo omuntu ku orders zaabwe okukola byayagala katogenda mugamba kulwanyisa nguzi nga eyamuteekawo amulagira kirala era enkya bwanajja nakwata ku serubiri ompula bulungi olwokuba eyamuteekawo nga muganti oserubiri muveeko ontegede bulungi nga si Museveni kakati ne Museveni olw'okuba naye alina feeling z'okwagala entebe mwatudde tayagala kumala gasaggula ekyokubiri agamba kasana nammwe muli bannayuganda bwe tuba tubanyigiriza nammwe mubanyigiriza bwe tuba tunoonya kubanunula naffe kati wano twagala kununula bannayuganda nammwe mulwenyigiremu kati ate mu Uganda abantu abalowoozebwa okununula bannayuganda okuva mu nvuba y'ebibaluma baveewo ate be basaale mu kubateekako enninga y'obulumi olw'ebigendererwa ebyokwekkusa amakulu gaakyo tusuubire nti bannayuganda abanaagaggawala be batono ennyo kiyinza n'okuba nti si be batono tukkirize tusuubire nti ebyaleeta sisitimu ya gavumenti eno eriwo kati regime eno efuga byatuuka we biri kati essaawa eriwo luli twali ku levo nga levo gye tukayalirako y'amaanyi katuli mu kuteesa tugende mu maloboozi aga harmonization nze njagala okulaba bannayuganda nga ffenna tunakuwadde mu kutambula mu kulaba tunula Uganda nga pulezidenti bwe yakugamba nti kati tuli mu kiseera kya COVID-19 buli muntu waali asirike kakati ye budde pulezidenti akkirize oba agaane mu mbeera eriwo essaawa zino ekintu kye bayita obuli bw'enguzi kiviiriddeko bannayuganda okusafalinga n'obutafunamu kye balowooza kufuna kuba obuli bw'enguzi wano buzadde
okumalako buzadde okujjawo eddembe ly'omuntu onfuna bulungi nti obuli bwenguzi wano bwatandika ne mbagamba nti omukozi n'omukozesa mu Uganda tebalina gye baddukira. Omukozi talina gy'addukira kubanga bwalya agenda gyaddu. Obuli bwenguzi obusooka bwe bw'omukozi obutaba na gy'agenda kuddukira kubanga amukozesa leero amugamba bw'ogamba kino nkugoba. Sebo twagamba ogenkumpa omulimu tujja kulya ku makya tuli eki tugobonaokyogera gwowedi kyekimu n'ekiri mu Uganda. Ekiri mu Uganda omuntu alina capacity tono mukugu yasoma nnyo ebintu olw'okubanga bali abaddukanye eggwanga bo tebeesigama ku lwa ebyo bigubi wasoma. Kakati omuntu omugezi mu Uganda abonaabona nnyo kubanga tebabyetaaga ebibyo. Era ojja kugenda okutuuka ku lujjuliro nga gwe bamanyi nti omugezi oba ategeera gwe bagaana nsooka olindeko obudde bwo bunajja kati ne tufiirwa. Kitegeeza nti wakyaliwo ekyo ekirala wateekwa okubeerawo okuzibuka kw'amaaso ne tutegeera nti ebikolebwa mu ggwanga Uganda ddala bikolebwa in good faith oba ebikolebwa waliwo gwe bikuutira akadingidi okunywerera mu kyekyo kyabaali mu buddo obwo. So bannayuganda balwana entalo ezitagenda bongerako. Bannayuganda bateekerawo kye bayita kyemuyita enkoko emiziziko eri ate abantu abalina obusobozi okulwanyisa enguzi. Kati gwe tusobola kuŋŋamba nti alina obusobozi bw'okulwanyisa enguzi bamukugidde kubanga nekireeta obuli bwenguzi butageziya bwongo bwaffe ne tugamba nti ekyetaagisa kyeki. Wano omuntu singa aba alina posibiliti yagamba nti njagala kukufuna nange nasoma nfunye omulimu naye njagala kuzimba kizimbe. Singa amanya nti ekizimbe kyazimba interesti ze mukyo si ye ng'omuntu naye n'abaana n'abazzukulu. Mami Serubiri, naye wano ekireeta obuzibu bakola tukola kyange okola ky'okoze ettaka lyange egindi okyule oba mwana wo n'omuzzukulu tabeera mu pulaani. Nina ekintu ekinzijidde ate wano nga nsiriikiridde nga nkirowooza. Ogenda n'olaba ebitongole bya gavumenti kanuno kalinga akangu nga balina emmotoka ze batunda. Buli mwaka tugula emmotoka twala ekyokulabirako. Nabadde mpulira mu bajeti nga bagambye bagenda kuteekamu emmotoka z'aba RDC bonna n'engeri abaali bakafuna ebiseera ebyo emmotoka ezo ze babadde nazo enkadde ziragawa. N'owulira ebitongole nga kirina emmotoka naye nga okugitunda ate basooka nagikola. Nze kankwanguyizeemu mu Uganda tulina bitongole bya gavumenti. Tulinaki? Bitongole by'abantu. Hehehe. Kakati bw'onoova wano bw'onoogenda wekuba ku kisaawe Entebbe ontegedde bakugamba eyo tokwatayo awo saamu kuteesa yajja okumala okwogera. Okitegedde bulungi? Bw'onoova wano n'ogamba nti bannange ettaka lya gavumenti public land ku madisitulikiti awo tokwatawo ekyo si kito ebisibya wano tewali bitongole bya gavumenti. Ebitongole bya gavumenti bikoma ku mitwe okitegedde? Biri mu buwandiiko nti katika tugeze nti Chief Justice n'olukiiko olw'okuntiko eno si gwe komanda. Wano waliwo abantu betumanyi nti akakundi kesi ba mu kitongole ekiramuzi gwe kakubira ne tumanya nti ekitongole kino kyaki nti kyabyamasannyalaze. Gw'obala minisita gw'olaba wano naye waliyo webagamba nti oyo gwe era bakugamba no bayitha we ne baba bateekawo minisita bali be bannanyini bintu we baba consultinga nti kakati mwe mubadde mugamba minisita wa ICT tubawe tukola tuba tugatuleeta nti toleta oyo ajja tutawaanya ontegede. Kakati bw'omala okubanga yerevo gye tuliko oyo ajja tutawaani ogenda okulaba nga bapointinza omusajja oba omukazi enviiri ne zikuva ku mutwe noga ye yagenza atya wano naye nga bano bakiyisiza mu lipooti bwe batuukawa pulezidenti nga yo excellency kino tewandikiganye twakoze lipooti ne tukizuula nga kumbe
bwaliyo aba interest ngabwe nkunyonyo denti wanno bogama tugenda mu agriculture eh agriculture sajja batula wono waliwo abasajja abantu bagati kati oyainente oyalunde oyainente mekoyo oyalundo ngechibatta ekyali kibatto kulwana omwave mu ministry lyali yali tenda ya dagala eligulibwa eri ebisoro otsege kakati tosobola kubanga wano wakyaliwo abantu betu praising mu bitongole bya government no government bya government bwana kasule okiriziganya ne mukuru Serubiri era abadde addede bala ku side yange kubambade na akachogera ne kugamba ekinywezeze nguzi mu gwanga be bantu babadde ayogerako tiwesanga buli kitongole kya government kiriko nyinicho kyakiri kyembadde nkugamba nkakuwe ekyokulabirako olutalo luno lwa NSSF nga terunnaba kutuuka nnyo mu public wano okulumanya ennyo abakulu bonna baali balumangana nti weerabidde meeting gye twalimu ne Salimu Sale twavugana ne motoka zaffe ne tugenda ne tumusisinkana kakati gwe weebuuze oli ali eri mu operation wealth creation munamaji atuuka atya okutandika okumanaginga tuliyoni 17 ziri mu kitaafu ky'abakozi kyekino omwami Serubiri kyayogerako eyo ekizampu eri emu yokka ne buli wamu bano banalwana balwana buli omu alina we yanyweza ky'ova olaba nti airline bw'ejja eyaffe wano pulezidenti ye afuna omuntu we n'amuwa omulimu ogwo ng'ekirabo agumuwa ng'ekirabo nga in return alina kyamusuubiramu era aba alina n'ebiragiro byamukoze ekyo byamuwadde kati ffe ne tudde eno ne twerumaaluma ne tugamba oyo talina buyigirize talina ki naye nga interest za savinga za mukulu so kyekimu ku misingi egizimbiddwa mu ggwanga wano okukuuma abali b'enguzi ojja kutuuka ku police station nga DPC ate omuntu junior atalina na mayinja ate bw'ayogera DPC tayogera olabakyali DPC abalawo ng'ekifaananyi era ky'ova olabanga osanga omuntu n'agamba oyo DPC awo sijja kumusangawo muwadde weeks tusanga nga bamukyusizza nga takyaliwo naye ng'ekintu kyali kimu kulemesa pulogulaamu ez'abali abalina interest okutambula abantu bange okusingira ddala bamityana North Kombolaye Bulera ne Kalanga lubabadde batugoberera ayinze Kasule Onesimu bazanya n'engo nesimba okubakiikira mu paalamenti mu kalulu akawedde era nkomawo 2026 nebaza Aban TV obudde bwetuwadde nebaza bateesa bannange naye omulango ogusembayo ngukubira pulezidenti w'eggwanga bino byonna byetwogera pulezidenti abimanyi mwami Tera tewabakulimba nti omuli w'enguzi Tera wotuukira okumanya omuli w'enguzi pulezidenti aba yamumanya emyaka 10 emabega abasajja bano balina intelligence nti babeera bamanyi omuntu ali enguzi era baba bakumanyi naye bakuleka olw'okuba olina interest z'osavinga ezibayambako n'ekisembayo honorable leader kyogera ku bintu ebikumidde naale mu buyinza enguzi ekwata kisooka era n'akalulu k'esserere Serubiri akyogedde wano n'akugamba nti akasente kabadde katambula honorable olina eddakiika bbiri bannayuganda bannange njagala nnyo enjogera y'abannakenya era mbeera ngiddiŋŋana wano bannakenya bagamba kenya ni jina inchi ni wewe ti kenya linnya niggwanga yeggwe kati naffe tutandika okukola enkozesa eyo nti uganda linnya naye ensi yenze naawe ky'ojagala ebe kijja okubeera tutandika okukikolerera tukikolerere mu bwesimbu kutugamba nti sente zakukola kino tukikozesa ekyo ate tukikole nga kya buwangaazi n'abaana n'abazzukulu bakisange bananakifuma ziramu okubasaasira olw'okuviibwako mukadde waffe omugenzi Kayemba Katonda omwoyo gwagulamuzi kisa enkya mujje tumuwerekere wali enabalanga ate mukimanyi mbaagala nnyo muludde okundaba mbadde mu mirimu gya leerwe nga gimpuuba naye mu bbanga siddene ngina kuddamu okubatalaagamu ate twongere okunyumya oyiweka sente
njiwe kasente. Luli bali bakuita wa binyanya. Luli bali bampita. Lengi nakudayo njiwe. Walo bantu makone honorable dola. Amanya ako gona zembera nako. Lengi nakudayo ranyenye. Eso. Uro ita voting awo. Nyenya kumiti. Tulabinyu naye. Igwe mimi gwe twasaba. Eso. Mchala wange mimi. Nkoma we waka. Nchimanyi ne kasiga wakati atunula kagambi kajakunda ba kazi jimba sinka ni mbagaliza mikisa mirele katunda wankumi. Bana sebo nifasibule. Sebo nifikiliza sebo bana Uganda. Elamba kaka betuwa nzewe mva wano nziru kada hile kitingenda Gomba. Sera liki ya kuhubu sobo ziwe ulio ututambuza. Ni inga njaga la kubagumia bana Uganda nga tusibula. Ntifenga basale mkuchuo sebi ntumanyi nti. Nte katika ziko lebo ero mukuru mpulida akulumbi akomerere kibina kya feche nali enalimu abantu bakimanya abatulabe eyo twagunjizawo omukago gwa enalimu rescue movement ebigenderwa byaffe byakulaba nti tunogere eddagala obulwadde obubadde butusigibwako okubanti buli kibi kidduka kidaje kiri tujja kutambula eggwanga nga tubategeeze nte katika zaffe Manyibano bahona lebo omayibano ebyabaletse obuzibu bwali bumyufu myufu obo kakati bwetugenda okunogera eddagala nti tetwagala kulaba kulembeze baffe abalungi mu bukulembeze nga baddamu okugenda mu ebyo ebyobumyufu byemu ku byetwagala okulesyuwinga nga tetwagala bakulembeze tubalabire kubanoonyeza kadi twagala tunoonyeyo ku bakulembeze abalina skills nga tubawa bululu lwa skills zaabwe era manyi ndoza nono kasula jakomekereza nga ekya kigendeddemu kubanga ffe tulaba skills nze bwe mutunuulira wano alina credentials z'omuntu asobola okuteeseza ensonga era bano bannaffe abalina obyetaavu nze sirina za Uganda nagitegeera nja basaba na Uganda mwete mumpaka luluka mwenakamu nze ogwange gwakulaba nti tusaggula embeera y'ebintu ebitambula bulungi ate bwesimbawo abanaategeera bano banaagendawo nga bategeera kyetuyita NRM Rescue Movement omukago gwaffe ogwo bajja kuguyingira lwa nsonga nti guyina bingi gugenda kukola okusalawo gwodde enakifuma ate bwe tugamba nti ojja kuddayo ffe tumanyi Katonda alinaffe ojja kuyita nsabo basibule mbasibula nga mbagaliza ebirungi ne bano babalabewo gunonomba bano bisaye mito bali muli omanya abantu b'emiti yanatiyane eyo munozi babaletera sente ne zigenda zibawugula muve ku bintu by'essente muulirize ebigambo abantu bye babagamba bibagenda obayamba kama abeere nammwe mbagala nnyo bana Uganda mwebali nnyo mwebalire ddala bwe tutambudde mu programu ya FE National Agenda lunaku olw'enkya ssaawa nnyo ejja kuddibwamu koze n'abantu bangi Godfrey Mbuke mtesteswa programu eno wile alina timu gyemutalabana akonno betala wano ku kamera bakolera ddala songa ne tamala abeere naga eddoboozi libulamu mwebalire ddala mbagaliza ekiro ekirungi